Museveni okulekerawo okwagala obukulembeze azimata okufa n'okuwona n'aleka Abannayuganda n'asumulula freedom y'Abannayuganda n'asumulula freedom y'Abannayuganda nabo ne baba bantu nga bwe bali abantu kati nga bino bagenda mu bululu buno bululu bwe bagendamu tebulina meaning yonna tebulina makulu nze ng'omuntu abulaba amaze emyaka mingi nange mu Uganda muno nga ndaba obukulembeze bwe butambula tebulina makulu buno obululu bwe bagendamu tebulina makulu tebulina magezi teri ekirimu kasita Museveni aba ayagala kusigala ku ntebe okufa n'okuwona era nze singa omukwenenya omwe yagambye nti Mukama weebale naye kati tukwebaza kubanga tutuuse ekiseera ky'okuwummula omuggo bamuyita muggo the stick manto manto ne tugikwasa oyo anayita mu kalulu singa essaala eyo nkugambye singa emaliriza bwetyo n'ebirala oba bagisomye oba tebagisomye oba tesomeddwa oba tevudde mu mutima oba tekoze ki naye singa emaze bwetyo nga bwe nkugambye era n'abantu bandisese ne basanyuka ne bagamba nti Mukama yeebaze naye kati ekyo sikiwuliddemu n'olwekyo entalo gye ziri obubbi bweyongera esente aba NRM bayiwa mu bantu etteeka wano juzi ery'amagye babasasula miliyoni kati ebyo Bannayuganda tuzaanirwako n'alabye abaawule n'alabye ba bishop n'alabye ki katuteekeko eseko gyange togirekayo kubanga ekyo kiina kye kitegeeza abantu abandibadde ne bayimirira ne boogera amazima abantu badde bayimirira ne boogera amazima nti muzeeyi we bituuse release Uganda ta Uganda abantu ba Uganda nabo beesalirewo ekyokukola naye beebale muteekeyo emikono musabe emikisa yonna nange mbasabira bagende Mukama agibawo nze mbasabira bagula maaso g'omwoyo aba reverend ba bishops abo bonna Katonda abagula maaso g'omwoyo oba yagaggalawo oba galaba naye obutawogera mu mazima n'obutaba b'amazima n'okutya kwe kubagaana okwogera ebituufu fe abatali ba bishop katwogere oli bw'ajja n'akugamba nti nsonyiwa oba takijje ku mutima oba kijje ku mutima oba azanya ebyo Katonda yabiraba Katonda yasinga kulaba emitima y'abantu n'agitegeera era ne kati agirabye eyaabwe agirabye naye kasita yayenenyeza mwe ng'abantu bayenenyezamu mwe musonyiwe mwe musonyiwe mukume ebinaddako kubanga omuntu bw'aba yenenyeza ekintu aba kyenenyeza kati ate bw'addamu kukikola kiba kikomyewo naye nga bwe tumanyifu abali wano Abannayuganda balaba okwo kwenenya kunaalabye kwa kunoonya akalulu kakati akalulu kakayingire olabe naye mwe musonyiwe ffe tusonyiwe tukole ki tulinde kinaddako ate gwe olaba bagundi banupu kati n'abawulidde bagenze mu north muggulu mwe mulindeko tulabe n'abaana ba NRM boolaba baasabira entalo ezitali mu magezi ozirabye ziri mu bululu bwabwe temuli magezi yonna just hopeless mbadde mbiraba abalwana abakwata abantu babayingiza mu nyumba ne babasibira eyo
olunaku lw'okulonda bwe lutuuka nga babajjayo ebyo biki kati ebyo biki naye nze ebyo byange ndina okubiraba naye Abannayuganda nze nabakubidde omulanga nga tonambuuza oli bwayenenye okola ki bw'osonyiwa kubanga bw'otasonyiwa ojja kwetika ebibyo ate noweetika era nze bw'ondaba wano gw'olowooza bwe njogera ebintu bino ku mutima gwange bigendayo nze Katonda kyeyanyambako kasi tekintu kintuma nekintabala nkiyiwa wali ate bwe nkiyiwawo kikomawo kati bino ebyempulira German government nakibiki ebyanabikola omuntu aba ategeeza kyakola nga kati bino byenalabye mutabani wa Rwanda n'Abagerman nakibyonna yandibadde asituka nakola ne national address wano nga for international relations naye gworaba EU negenda olutha wengu egenda wa Salimusale yani nga European Union eyina kyeyogera ngwe ekitwale wani wa Salimusale naye nze mbasonyiwa saagala mbeetike njogera wano nemala neni babyetike ensonga zaabwe nammwe Abanyayuganda musonyiwe kubanga bwe mwetika obusungu ku mitima muba mweyonoonera mwemweka era nze bye bakola byonna mbyogera naye Katonda kyeyanyambako kasita nze mbyogera bwe mbyogera nembimala sina nsonga nabo nze mbakole ntya Katonda ye yabakola yabamanyi njagala kugamba nti okwenenya kintu kikulu nnyo eri Katonda okwenenya n'osaba bakusaasire oba osobeza ate n'okusaasira nakyo kikulu oli bw'aba asabye musonyiwe nammwe mulina okukola ki kumusaasira kubanga bwe muba temusaasira nammwe kati ekibi kikwata mmwe ne mwetika emigugu gy'oyo ayenenyeza n'olwekyo okwenenya kituufu Pulezidenti Museveni n'omukyala we saawulidde ng'ateeka mu famire ye kubanga yandibadde agiteekamu kubanga ennaku zino asinze kunyiiza Abannayuganda si Museveni n'omukyala we naye omutabani so oba abadde yenenyeza ku lwa famire yonna ekyo saakitegedde naye kansuubire nti abadde yenenyeza famire yonna eye singira ddala mutabani we kati byakola abantu ennaku zino naye nze njagala Katonda ansonyiwe saagala kujajinga kubanga Mukama agamba temujajinga temusalira bantu misango bwe mugisala namwe mulisalirwa n'olwekyo saagala kusala musango naye bamumpise nze kwogera ku Saara esaala nagirabye naye nze njagala kugamba ebintu byonna ebigenze mu Uganda muno kusingira ddala kati ebiriwo n'essaawa eno oli bw'aba agenda kwenenya ndowooza osaba esaala ng'eva ku mutima wansi y'omuti etobo mugiyita ku toyo y'omutima gwange twetaaga esaala bwetyo mu Uganda muno bino bye tulaba twetaaga esaala eviira ddala ku toyo y'omutima gw'omuntu ate neeba reflected n'omutima netugulaba nze singa bampita kwenenya bana bagamba nti mbogerako bibi nga Mukama nkonvikiti nze nti nyenenye nyimagininga omutima bw'oba owulira n'okukaaba okaaba n'ogwa ne wansi nga King David bwe yali ayenenyeza Katonda mu Psalms Zabbuli ya 51 nze Mukama ansonyiwe omutima saagulabyemu Mukama ansonyiwe nsaba Mukama ansonyiwe naye omutima gw'abantu abo ogwenenya saagulabye mu ssaala eyo era bwe ntagulabyemu nze Mukama nange ansonyiwe
Nendaba nti banange eno katemba kiki kubanga ebigenda mu maaso si bitono. Olaba Besigye ono enjiri gyayisibwamu ne kati bafuuyidde simanyi bad bags mu bitanda gy'asula mu ddwaliro. N'olaba baana bano banupu bonna enjeri gye babonaabona. Okwenenya kuli kuba kwandibadde kuva eri mu mutima naye kuno okulabika kuzze ku lw'obuluulu. Anti akaluulu kali at hand. Kulabika kuzze nga k'obuluulu. Nendabira ddala Mukama nsonyiwe naye nze ng'alabye katemba. N'owandiika n'ofuna time oba anaaya gye bawandiikidde. Oba muwala waabwe oyo bambe Pastor Patience ndowooza yatudde n'awandiika ebbaluwa n'abagamba nti mugende musome bino mwenenyeze Uganda. Oba yiye simanyi naye ansonyiwe. Naye ebbaluwa kugamba esaala ey'okwenenya ye yapulaningiddwa newandiikwa bulungi abazeeyi ne bagendawo bagisome. Ne basoma nze kuva ku mutima singa nze anti twakulibwa different. Singa nze nandibadde nondaba nti mbreakinga n'okufanfa nkaaba mbreakinga. Mukama onsonyiwe kubanga nakoze ebintu nga bino nga mbiraba. Naye kubanga bo bweyabo bagisoma bwe batyo ey'okugamba bwe babaagadde. Naye singa mba nze mba mbreakinga nenkaaba ku kintu ekyo ekikoleddwa. Naye y'engeri gyabwe gye bagisomye mwanti muze kubuza opinion yange. Nze ku lwa opinion yange ndabikidde nga katemba oba nga poem. Poem bagiyita ki? Bw'oba osoma poem n'ogisomera abantu gwekindabikidde ekyo kimu. Bansonyiwe ne Katonda ansonyiwe okujajinga. Ekyokubiri nawulidde ng'asaba buli omu yenna awagire NRM yonna. Kati ekyo kitegeeza kati bano abatali mu NRM tebasabiddwa. Okiraba singa abantu bano basabye ne baganda nti Mukama tukusaba otuwa omutima ogwagala ne twaniriza bantu bonna Abannayuganda bonna buli omu ayina engeri ye gy'alowoozamu kubanga tuli mu biseera bya twagala ku buildinga democracy. Akkirizibwe alowooze nga bw'alowooza, ayogere nga bw'ayogera, kasita biba tebikola ki? Tebimenya mateeka. Naye nze kyendabye nga NRM kati ffe abatali mu NRM naffe Katonda bw'awulira essaala zaffe ne tumukaabira naffe tukkirize, naffe tuba abantu otuwa eddembe lyaffe. Kataawo bwali tuwawe amasasi n'embundu gatujjira kubanga essaala ezaffe zikoze. Ate ekyokusatu nze singa mpuliddemu ekigamba nti weebale kutuwa emyaka 4 gino gye tukoze n'otuyamba ne tujja Uganda mu ddungu. Anye emyaka 4 kintu kikulu. Emyaka 4 y'abaana ba Isirayiri bamala mu ddungu. Singa abadde yeebaza Katonda ku myaka eyo yonna 40 Mukama gy'amuyambye najja abaana ba Isirayiri najja Uganda mu ddungu n'agitwala mu nsi ensuubize nga bw'agamba nti kaakati weebale nkwebaza naye nvaamu nkwebaza kumpa emyaka 40 gyenzije Abannayuganda mu ddungu. Nze nange nkusaba onzikirize mpuumule
nga Moses bwe yawummula akati n'akakwasa ani Joshua. Ekirala singa nawuliddemu musaale eyo ekigamba nti onsonyiwe kulaba nti saategeka, onsonyiwe kulaba mu byenkoze byonna saategeka, enjeri gye Uganda bweva mu bukulembeze bwange nembukwasa omulala, kubanga eyo challenge yonna gye tulina saawa eno. Saakyulidde nga bakisaba, saawulidde nga bakkiriza okuvaamu baleka eddembe, saabiwuliddemu. Naye nze Mukama nsonyiwa okujajinga singa temuzze wano kumbuuza, yandisigadde mu mutima gwange naye ndowooza engeri gye muzze kitegeeza Katonda abadde nange ampadde olukusa nange nkozesa ekitone kyange eky'okwogera. Okusaba okusonyiwa si kintu kyakuzanyiramu nga bw'oyogera poemu. Ate nga bwe bakisaba juzi nalabye omulamuzi nalabye omulamuzi ng'asala omusango ngu Nalukooro wa Kawempe badde mu Buluulu. Ensonga gye baataddeko nti abantu simanyi nga 16,000 ngu tebakkirizibwa kulonda. Kiki kyabagaana kulonda? Embundu twali tuziraba, military yonna security yali y'amaanyi nnyo, abalala bantu bakubibwa, abalala bali medi okumeminga mu kuyita ki, okumenya amagulu naki ebyo, abalala ne beekweka ne basigala mu maka gaabwe. Kaakati Nalukoora ne Electoral Commission be baagaana abantu okujja kulonda. Kaakati olaba nze siraba okwenenya kwandibadde kutuuka kugamba nti Mukama tusonyiwe kubanga tuganye institution zonna okukola ne tuziwamba. Olaba otusonyiwe okuwamba institution zonna obusobozi bwonna ne tubwewereza muka yaffe, kati tubulekudde tubutadde buli institution ekole ki efune responsibilities zaayo. N'olaba ono omulamuzi, nze sirabangako omulamuzi, njagala kwebaza Katonda yankola nga bwendi, kubanga sisobola kukkirizibwa kukozesebwa n'empwamu obwongo bwange Katonda bwe yampa. Weesiimye mwattu oli wa mukisa okukira abalala. Omugugu gw'ebizibu by'ettaka gukutikuddwa Brand Property Services Limited ku lw'ettaka eritaliiko nkaayana. Ennyumba eziwedde okuzimbibwa wamu n'ez'okupangisa, apartments ez'okupangisa wamu n'okugula mu mawanga ag'enjawulo okuli Uganda, Kenya, Bungereza, Dubai, America wamu ne Canada. Okuddaabiriza ennyumba oba ebizimbe byo, property management n'abasaveya abakugu abataakufere. Twekwate ku nsonga zonna ezekuusa ku by'ettaka nga kw'otadde n'okugobera ku kyapa kyo. Kati pazo y'eby'ettaka ebadde kukaluubiriza egonjoddwa bw'okwataganye naffe. Tukubire ku noti 773-824-79 oba noti 773-216-58 noti, oba otusange ku MT House omwaliiro ogusooka room 5 ewazana ku Entebbe Road okuliraana ekizimbe kya Mugurume Empire. Tukyalireko ne ku website yaffe www.brandpro.co.ug. Brand Pro Property Services Limited, tutuukiriza birooto. Olwaleero ensi esinga okubeera n'ebyobugagga, natural resources, oba semaze ng'asinga okubeera n'ebyobugagga ye Africa. Kubanga ewalala babaddeyo okumala ebbanga ddene mu Europe babikozesa dda bikumi na bikumi bya myaka. Mu Latin America babaddeyo. Kati awapya yeffe be baagabana juzi mu 1884. Ewalala babaddeyo myaka 5, myaka 6, myaka 7. Christopher Columbus yatuuka ddi mu Latin America. Kati wano we balwanira mu Scramble and Partition empya. So tugenda kubagaana, wabula ky'olina okukola gwe kukola bituufu
kwegattana banno mubeere kitole musobola okubasindiikiriza. Si ffeffekka abaafugwako abazungu. Asian Tigers zaafugwako abazungu, zi South Korea, zi Malaysia, zi Singapore. Biki bye baakola? Akatiba weekali ebikoleddwa bimanyiddwa. China yafugwako abazungu, kiki kye yakola? Oluvannyuma lwa Ssematalo owookubiri. Akatiba weekali naye tuganye buganye kukozesa katiba ako ne twekwasa bali. Bo bali kye bakola kye balina okukola. Kubanga luno lutalo lwa piraawo. Buli omu ayagala kimuyisaawo. Kati toyinza kuddira bizibu byo kubinenyeza mulabewo. Omulabewo omusuubiramu ekisingaawo. Gwe oyina kwenyweza omulabewo agenda okujja ng'oli muggumivu. Asian Tigers kye zaakola. In fact zo abazungu bazifuga n'ebbanga ddene okusinga ffe lye baatufugira. Berlin Conference etugabana ya 1884 mu Gyenkaaga kumpi kimu kyakubiri ekyamawanga ga Africa gaali gafunye obwetwaze. So tebaatufuga na myaka giwera 10. Bali be baafuga emyaka egisoba mu 10 ne babazza emabega. Baasobola batya okusimatuka embeera eyo? Ekisooka ekyabakulembeze okuttunka mu nsisinkano kya bulijjo ne mu Europe kibaayo ne mu mukago gugatta amawanga kusemazenga wa America zisemazenga ebbiri era nayo bibaayo. Engeri gy'obigonjoola kyekikulu naye obutakkaanya bulina okubeerawo kubanga kugambye buli nsi egoba kigiyisaawo bazungu kye bayita national interests. Eky'obubinja okubeerawo era kiva ku kuba nti ffe ng'abaddugavu tulemeddwa okukola oba okuteekateeka obusobozi okutangira embeera eyo. Singa twalina kapasite esobola okubeera ekitole, abava ebunaayira kyandibabeeredde kizibu okufuuka baakagiiko nattabula. Kubanga gwali okumpi gw'osinga okubeera ne advantages buli kaseera. Goloza lwaki amagye ga Rwanda mu butono bwago gaafutisa age South Africa ag'amaanyi wane Congo gyo lyabala mu lutalo luno lwennyini. Kubanga age Rwanda galina advantage gali waka yadde manafu ku ga South Africa. So ffe tusinga okubeera na advantage ez'okunyweza ebyokwerinda mu kitundu kino. Naye kubanga ffe ffennyini twagaana okubeera ekitole n'okumanya ebitugasa. Kati baakabonganje ne bakozesa omukisa ogwo naye ng'ekizibu kitandika naffe. Saagala kukyuteeka ku muntu mulala. Ensi ekolagana n'endala naye ekigireeta by'ebigendererwa byayo. Olwaleero ensi esinga okubeera n'ebyobugagga natural resources oba semazinga asinga okubeera n'ebyobugagga ye Africa. Kubanga ewalala babaddeyo okumala ebbanga ddene mu Europe baabikozesakozesa dda 10 bya myaka. Mu Latin America babaddeyo. Kati awapya yeffe be baagabana juzi mu 1884. Ewalala babaddeyo myaka 5, myaka 6, myaka 7. Christopher Columbus yatuuka ddi mu Latin America. Kati wano we balwanira mu scramble and partition empya. So tugenda kubagaana. Wabula ky'olina okukola gwe kukola bituufu. Kwegattana banno mubeere kitole musobola okubasindiikiriza. Si ffeffekka abaafugwako abazungu. Asian Tigers zaafugwako abazungu, zi South Korea, zi Malaysia, zi Singapore. Biki bye baakola? Akatiba weekali ebikoleddwa bimanyiddwa. China yafugwako abazungu, kiki kye yakola? Oluvannyuma lwa Ssematalo owookubiri. Akatiba weekali naye tuganye buganye kukozesa katiba ako ne twekwasa bali. Bo bali kye bakola kye balina okukola. Kubanga luno lutalo lwa piraawo. Buli omu ayagala kimuyisaawo. Kati toyinza kuddira bizibu byo kubinenyeza mulabewo. Omulabewo omusuubiramu ekisingaawo. Gwe oyina kwenyweza omulabewo agenda okujja ng'oli muggumivu. Asian Tigers kye zaakola. In fact zo
abazungu bazifuga n'ebbanga ddene okusinga ffe lye baatufugira. Balini conference etugabana ya 1884 mu Gyenkaaga kumpi kimu kyakubiri ekyamawanga ga Africa gaali gafunye obwetwaze. So tebaatufuga na myaka giwera 10. Bali be baafuga emyaka egisoba mu 10 ne babazza emabega. Baasobola batya okusimatuka embeera eyo? Ekisooka ekyabakulembeze okuttunka mu nsisinkano kya bulijjo ne mu Europe kibaayo ne mu mukago ogugatta amawanga kusemazenga wa America zisemazenga ebbiri era nayo bibaayo. Engeri gy'obigonjoola kyekikulu naye obutakkaanya bulina okubeerawo kuba nkugambye buli nsi egoba kigiyisaawo bazungu kye bayita national interests. Eky'obubinja okubeerawo era kiva ku kuba nti ffe ng'abaddugavu tulemeddwa okukola oba okuteekateeka obusobozi okutangira embeera eyo. Singa twalina kapasite esobola okubeera ekitole, abava ebunaayira kyandibabeeredde kizibu okufuuka baakagiiko nattabula, kubanga gwali okumpi gw'osinga okubeera ne advantages buli kaseera. Goloza lwaki amagye ga Rwanda mu butono bwago gaafutisa age South Africa ag'amaanyi wane Congo jjo lyabala mu lutalo luno lwennyini, kubanga age Rwanda galina advantage gali waka yadde manafu ku ga South Africa. So ffe tusinga okubeera na advantage ez'okunyweza ebyokwerinda mu kitundu kino, naye kubanga ffe nnyini twagaana okubeera ekitole n'okumanya ebitugasa. Kati baakabonganji ne bakozesa omukisa ogwo naye ng'ekizibu kitandika naffe. Saagala kukyuteeka ku muntu mulala. Zi South Korea, zi Malaysia, zi Singapore, biki bye baakola? Akatiba weekali ebikoleddwa bimanyiddwa. China yafugwako abazungu, kiki kye yakola oluvannyuma lwa Ssematalo owookubiri? Akatiba weekali naye tuganye buganye kukozesa katiba ako ne twekwasa bali. Bo bali kye bakola kye balina okukola, kubanga luno lutalo lwa piraawo buli omu ayagala kimuyisaawo. Kati toyinza kuddira bizibu byo kubinenyeza mulabewo, omulabewo omusuubiramu ekisingaawo. Gwe oyina kwenyweza omulabewo agenda okujja ng'oli muggumivu. Asian Tigers kye zaakola. In fact zo abazungu bazifuga n'ebbanga ddene okusinga ffe lye baatufugira. Balini conference etugabana ya 1884 mu Gyenkaaga kumpi kimu kyakubiri ekyamawanga ga Africa gaali gafunye obwetwaze. So tebaatufuga na myaka giwera 10. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba, olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa, tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulombeddwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse nsobola okumulombereddwa, ne waba atatuuse nga mpadde amanya gene ngali wala manetaze enamba yange yeno eri 0707763711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku ddwa ng'olina ebizibu visa zibuze amakaga golongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kulombera eddwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'eddwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This thing is only about you. The ghetto has stormed you. Dear friends, as vice chair of the UDF, my role is that of a morale booster. I want everybody to perform to the best of their capacities. A morale booster supports you 24/7. Whether you are winning, whether you are losing, they are there, wearing your colors proudly, the way we do with the Uganda Cranes. Even when we are clobbered, we go back home singing. The chairman, General Caleb Akandwanaho, Salim Saleh, his role is that of like a music conductor. He doesn't have to play any instrument,
but he knows good music. So he chooses, those of you who are here, you are the people who play the instruments very well in banking institutions, in private businesses, you are in industries, you are in academia, you are in the public service, you are on farms, you are all over the place. So what his role is like that of a magnifying glass to gather the scattered rays of the sun and focus it. And so I want in a special way to thank our very own Edward Katende. Where are you? Edward, come here and people see you. Edward performs a lot of slave labor in the UDF. And even though I teaching them what he knows and also learning from them, to the extent that now he can hold his own and have conversations with anybody. Doesn't matter who you are. Whether you are international diplomats, whether you are PhD scholars, whether you are political leaders like us, he has imbibed a lot of knowledge through this process of cross-fertilization that we call the UDF. Even us, the politicians, have been at the receiving end of some hard questions. He asked us the other day, what is your fundamental difference with President Museveni on the economy? Unfortunately, our media does not ask those kind of questions. Political leaders who want to lead this country come to your studios and you are on a side show. You are talking about skirmishes on the streets between security forces and political activists, and you don't ask somebody, what would you do differently? Now, I'll share with you a conversation that Ronald Reagan had with a little girl who he met, and he asked her, according to a video I saw, what do you want to be when you grow up? And the little girl says, I want to be president. And then he asked the little girl, what will be the first thing you do? Then the little girl says, there is a beggar on the street corner and I see that he's in great need. I want to give him money. I want to give him like $50. I think it can help him. So President Reagan tells the little girl, come and mow my lawn, slash my compound, and I'll give you the $50. Then you can give it to the beggar. And the little girl tells President Reagan, why doesn't the beggar go and slash your compound himself? And he earns that money. In other words, in this world, when you have earned your money, you really, really value it. And we need people to go to work. We want people to work, earn from their sweat. And anybody who has worked and earned money does not just want to part with it easily. And that's why people don't want governments on their backs. Now, General Saleh now has a fully fledged think tank around him. And there are many of you around here. Please stand up. The team of advisors. I see my uncle, General Idro, there, the Honorable David Pulkol, and there are many others all over here. Now, connected to these people are the rest of you who I see debating very serious issues online. I've not yet had the courage to contribute because really the debate is high voltage. I'm a bit intimidated. Now, that is what this gathering is about. The purpose of the General's address is to identify the target, as you have said here. The last time we gathered, I advised people not to shoot with shotguns, because when you shoot with a shotgun, you injure many, but you kill none. So you injure many problems, but you solve none. You need to shoot with a rifle. And that is what the General is now interested in.
And for that purpose, he has decided to camp in Gulu, my town. And targets have got to be realizable. You talked about Kennedy declaring that in our generation, America shall put a man on the moon. And they did. You also remember we once had a president here who also was fond of declaring targets. There was a time he said he was going to capture Golan Heights. He declared war on the apartheid regime in South Africa and organized jets to throw bombs in Lake Victoria as a rehearsal for capturing Cape Town. And during a dinner in London, not to be outdone by the Americans and their space endeavors, he announced that Uganda would now go to the sun in order to outdo America. And when he was asked by another dignitary at the table, how do you intend to do that, Your Excellency? Our beloved life president then said, we shall go there at night because the sun is very hot. Obviously, that attracted another heartfelt laughter bout. And then one commentator said, Your Excellency, you surely know how to blow your own trumpet. Again, not to be outdone, he stood up and said, No. I also play accordion. Obviously, he was not aware that blowing trumpets is a figure of speech. It has nothing to do with music. So, I'm glad the targets that we have here are said to be ideological. Our chairman has very strong beliefs. And in this world, we need believers, first and foremost. Because those who believe don't give up. That is what matters. One day, I had the courage to ask the president of Uganda a question. Mr. President, why do you keep going? Why don't you give up? He was amused by that question because it was in public. When he got up to speak, he said, Mao has asked me why I keep going. Then he said, I'm going to answer him. I keep going because I'm sure of where I want to go. I have no doubts. So we believe that all of us here are true believers in the future potential of Uganda. Whether we achieve everything we are talking about in our lifetime or not, our belief should be the common denominator bringing us together based on what is in our heart. Love for our country, love for our fellow human being. And that is why this gathering is not just about degrees. How many PhDs you have, how many masters, and so on and so on. It is about here, which takes me to Cuba. Che Guevara, who you all know, was fond of being absent-minded in meetings. And he was in one meeting, and El Comandante Fidel Castro was speaking. On that day, on the agenda was to choose the chairman of the central bank, which we call a governor here. So Fidel Castro asked, do we have an economist in this meeting? And the absent-minded chair put up his hand. And then Fidel Castro rebuked him, Chair, you are not an economist at all. And then Chair said, sorry, El Comandante, I thought you had asked whether we have a communist in this meeting. And then Fidel Castro said, you have the job, because that's exactly what we need. We need first and foremost a communist who believes in our mission. The rest are details. Now that we have identified ourselves as true believers, now that we have identified ourselves as people who will not deceive each other,
It is okay for IMF to deceive us. It is okay for the World Bank to deceive us, but it is more tragic when we deceive ourselves. And that's why I like the intense debate here. Talking about deception and self-deception, there's a lady here in this room, the Honorable Kabakumba. Where are you? The Honorable Kabakumba was a student in Sacred Heart. And apparently there was a young man in St. Joseph's College, Laibi, who admired her so much, but he had never spoken to her and had never met. It so happens that the Honorable Kabakumba was a topic of discussion in the boys' dormitory, National Resistance Movement. And and then divorced for 26 years. But during the time that we were working together, Uganda scored a lot. And that's why a country like ours should not waste human resources wherever it can be found. We must really collect human resources, and I wish to encourage our president to continue looking for capable people from wherever to come and work for Uganda. Because the economic miracle that we are celebrating, some of the foundations were built by the likes of Yoweri Chesimira, Ponciano Mulema, Robert Kitariko, Kafumbe Mukasa, Sevana Kizito, Zachary Olum. These were DPs. Unfortunately, they divorced after 10 years. And Norbert Mao has been quietly engaging, and we are now moving together again. Let's see whether we will also have miracles. Most probably the miracles will be in the field that I wish to quote, and I hope the General will comment on it. This is a quote: African countries can achieve economic stability and sustain rapid growth when they meet at least two interdependent conditions. They must establish a stable and secure political framework rooted in moral integrity, as well as unleash the entrepreneurialism of the populace, facilitated by a free and democratic society. Guess who? Professor Ezra Sabiti Suruma. 2014, Brookings Institution. Get the book wherever you may find it. It tells the story of that period of recovery of Uganda, laying the foundation. Uganda y'enkya